Supreme Mufti Sheikh Kasule Ndirango okulabula abaana abakyusa ebiraamo bya bakadde baabwe abadde ku ddwa y'abakyala abasiraamu abeegatta mu kibiina kya Nur Islamic Women's Association ekireka era ng'akubiriza abasiraamu okuyamba ku batalina mu budde obw'ekisiibo ekinaatera okutandika. Alabika ayina ekikyamu ku mutwe awaayo atya n'abaana bafaanana bwe batyo baliyimirira batya mu maaso gamu nga kitaawo yawaayo. Waliwo omuntu awulira n'agatti ki okusiba kwa ditu wiche jatu Allah lumbe mfumye umuliro. Azibina abazadde bulijjo okutwala abaana ku mikolo egy'eddiini abakyala nga bakulembeddwa mu Sheikh Aisha Kironde basomedde Sheikh Ndirwanga alipoota y'ebyo ebituukiddwako n'okusoomoozebwa kwa basanga. Sheikh Rasim yabawadde etako okuzimbako omuzikiti nga bwe kimwanjuliddwa District Kadhwe Wakiso Sheikh Kasim Sengonzi. Ate ne bakkiriza tuzimbemu omuzikiti ate bagonzi bulemu nange nebazizza. Tusaba Katonda omulimu ogwo gutambule ate gugende maaso. Ate omuduumizi wa jira UPDF Gen. Edward Katumba Wamala awadde abasiraamu b'emikono enkoko ez'ekika kya Kuroira 10 bazirunda okusobola okweggya mu bwavu. Zinazisisa omuyambi we Juma Were azikwasiza abasiraamu n'abakuutira okuzirunda okutuukiriza ebigendererwa byabwe kulwa jino Katumba Wamala. Nasuubiza abakyala n'abavubuka n'imamu abakomeza enkoko 10 bagenda balina entandikwa. Abasiraamu basiimye jino Katumba olw'obuyambi buno. Saulo okulira yakusakidde gwe nkulwa Bukedde TV. Gulukosi oba gulukosi. Gulukosi oyo nagenda buyamba just kufuna maanyi.